Smart Socks adaki wa yojovi ya mbeiza wa imeke kuminesa tungu na msamizi ba mgumi singa limu china birom kusawa bide zechirom bamu gizata desabondi mtuwe ngana wani mamu kile domu kuwata na gizako okubendu joka basamizi la mtugiza weba jio kumusata kwa mtuwe aonda chitande kumainja ngari kunaba abantu wano neba veo neba mguira neba mkuwata tuulide mwana kuleka na mugu mugu waka kazemu kazemu mazo kwe mzampu ila watu wa mvake marika neba mkwato umu umulala na kwato ngweza na abasigade neba mstula neba mpisa umu tunula mkamera neba mpisa mwala wa mazo kwe mpisa mwala kati umu na ngama tino yamba ngwezo wa mazo kwe wa mazo kwa mbala ngweza nene nkubenduru neba mkwato umu neba ngama wada mu kubenduru tugena kunyi gapi maetu ya tuwa lido wansomu tichi nye na mpini na makagawe ngini ya sanzi umwano mlajo nga ya madasibide miguwa nga liko sorotepu kumumwa anstula nebantu ala katuwewa mazo kuntu ala wali ya ilmu kasiko nebantu sao nebampani kebigele viange waguru omtuwe negusigala wansi omtuwe negusigala wansi katinyendo laba ndabo umwano mlalari yao ne muhito umulundi ogusoka mtino mwana gwe nga tawila ngendo laba mlenzi nga bamutaddeko wano solo tepo ono wa black abasamizi ne bamasibye ku muti ne bagenda okufuna ekibira ku sinema gwe nakambe nga bitebereza okuba nti bali bagenda okwesa okulembeka omusaayi tugenda tuletwe ekikuti ya n'omuguwa tumuteeko omu kubanga ono omwana azitowa nnyo tesobola mutuusa kati ne bagenda ne nfuba nnyo okugyayo ekigere eri mu muti gye badde gwe bakitadde kati guno ogwokubiri gubadde guganidde ne ngusika nnyo ne ngugyayo we maze ogugyayo kati ne mpita ono omwana omulundi omulala ogwokubiri mwana gwe n'agaana okunziramu kati ne mpulira nga bakomawo ne nzuuka emisinde ne mpita omuwala paka we nkomyewa mbeyiza wano yayitiddemu ne nga tanyega kwe kusumulula emiguwa ku magulu olala enduulu eyasomodde amata okugya okumutaasa abatuzi b'ekuzimu omulimu ne balumba amaka g'abasamize ne bagookerawo polisi okuva kasikuso ne mutungo batuse okutaasa abasamize ne batwalibwa wakati mu bukumi obwa mekyoka ye omwana yabadde asibidde emiguwa n'okutuusa kati tannalabika ebyabasamize atuyambe atuyambe abaana be batadde balina nsonga muganga kyobwe bwe basaba obusala omusaayi nyamereza bina nina mwezo steven nga bazadde b'omwana ya smart socks adaki banyodengere ye bafunyemu amawulire akwata ku muwala waabwe n'omugaga omukazi mwenyininnyini abadde nannyini mikolo naye akwatibwa kati awo tetumanyi mwami kaihula omukulu wa poliisi ne maama fiina bwe bagenda kusolovinga nsonga ezo eri eggwanga niwe kituuka kukutta abaana tekigenda koma kuwange omukyala wuuli tewanayita nabbanga owokubiri ngaabuzeomwanamulaeyaliwayono bwe bokedde ku makya batuzi basambye ensiko okunoonya omwana omulala abasinzi ge bali bagenda okusaddaaka musobo musangiddwamu ebyawongo okubadde n'ekitebezi okubeera akawanga ak'omuntu sekigudde musa nga esente bakasekusa avumidde ekikolwa ekyakoleddwa abasamizi n'asaba bonna bekikwatako okubayamba ku mbeera gye balimu awalala we wano wapya ekituleetera okuteeberezaawo wasimiddwa wokka okiraba wokka nga wali waki wali wakati nawe tuteebereza okuba nti waliwo omuntu eyaziikibwa wano abateeberezibwa okubeera abasamize tubasanze bakumi ba poliisi ekireka okubadde eryako ba alex nedis mukasa nga boogedde ebitakwatagana bano basoose kwegaana okubeera abasamize n'oluva gye bakkiriza nti wabadde babeera waliwo essabo teyagula mayembe akozesa ki abadde akozesa mayembe naye teyagagula alima apoloti nga yakola ku nsonga z'amaka ku poliisi ekireka avumbidde ekikula ekyakoledde abasamize bano ekyokwakola okusaddaaka abaana babiri kasokosoko waliyo abaana bangi nnyo ate nga amazima oyo musawo sisirooza tasookedde ku mwana oyo ateeka kuba nemuntu ngo yali abeera yali akikola dambatadeewo ne mukeera gy'oli bakusakidde eggulu eyino lwabukedde tv